Okusalayi dil adha ku masjidi jamia irubugumu kwetabiddwamu abayisiraamu okuva mu biti eby'enjawulo okuli n'omubaka atwala ekitundu kino mu Parliament Honorable David Sserukenya era ng'okusala kukulembeddwamu Sheikh Sharif Muhammad. Sheikh Muhammad akubiriza abayisiraamu bulijjo okujjukira nga gye bavudde nga bakola eri omutonzi waabwe olwo kibayambeko okulongoosa mu ddiini. Mikwano gyange bampuliriza, wa gye tuvudde? Faidha qadaytum manasikakum, mwasiba bulungi bemba mwina gye muvudde nga mulongoosa. Fadhkurullah, mutupingeko mutekeko ekirungo ekyokutendereza ennyo Allah. Amakulu tetwerabira gye tuva, tetwonoona bye tukoze. Tubu ila Allah kitegeeza tauba annasuha yaddala. Abakyala ono abajjukizanga nabo bwe bakakatibwako okuwa zaka ate n'okusaddaaka. Abantu abali mu nsi muno abakoze sente, abakyala bakutte ekifo kya kumwanjo. Fe tuli bawalimu n'olwawo okusanga omukyala nti wuuyo azze apakinze agenda kuwa zaka. Abakyala muwe zaka. Tuli bawalimu netulaba mukyala aguze embuzi naye agenda kusala dduhiya. Bw'abadde amaliriza ono yennyamidde olw'abo abalina ate okugayala okusaddaaka n'okuyamba kw'abo abatalina. Oyo yenna alina obusobozi obugula embuzi, endiga, ente walamu yudahi n'atagigula kugisala dduhiya, teyalisaanye kujja we tusaalira. Kitegeeza nti bw'oba owulidde buwulizi kati tulina ennaku ssatu ez'okusala, bw'oba wasadde nga tuwategese kusala encya kusala, tuzide kusala, kwenezide kusala. Omubaka atwala ekitundu kino mu Parliament David Sserukenya asinzidde mu kusala kuno n'akubiriza abayisiraamu bulijjo okweyisanga obulungi n'okusaddaaka. Kye nsaba ku lunaku n'olwayidi omuyisiraamu kyali badde akola yali badde agaba n'akatono kaalina n'akagabana n'omulala. Bw'oba afumbye omanyi munna ataafumbye, omanyi munna atakola, omanyi munna atalina mulimu, oyo gw'oba ogabana naye musobole okuliirako awamu kubanga lunaku lwa kusaddaaka. Lubega Sadati, Delta TV ya Masukuru.